eri UAL 0011 cheriyoti badeva ku mafuta balinga bajja ku boda boda badda Kampala chuli anga kuliko ne last atambula butambuza ali amiyembe katozo no wa cheriyoti na atomera bali ne bagwa mu moto kana atomera ne last bagwa moke moka ne bavuga pakao kabenje omukaji avudde ku mafuta na yingira ekubo kati nga abantu bagenda ku wano ku highway Nabasindi kamuwea timwene nene neva foto lao. Emuli nyomutwe, enamagune gasigala wabweru wegatu. Na ye mutse mubinyo, emutudeko. Nyompira guspea taga wada basibyo gona nebutula po. Obu ebibu mba, bienda, mutwe guwabizobu wongo mwena visigade kukola, zinemu warula. Techiba anga wope, jetulabye Kalerwe. A rider and the passenger. All of them were knocked and they have died on spot. Ziduka eringa highway omu temuli mu ampsiona lwo lugudo wali olukoze bunyetere mu ampsantu bagenda banogada tugenda fira ku lugudo luno awo motoko okutonte batu wana chitibwa ye walabo waboda woja takubala mu magezi agamba tori kisasiro yata kubala ngo we chiduka